Bano basinzide ku mwalo gwe Lwazi okusinzira ku ssentebe w'eggombolola lino Lawrence Kiyingi n'agamba nti mu kaseera kano bali abantu ebitundu 10 ku buli 10 ku bantu abalina akawuka ka mukenenya ku kizinga kye Koome. Tidde kawuka ka siri mutugenda tusese tukuva gye twali. Amawulire ge nafunye okuva mu kitongole ky'ebyobulamu tuli ku 10.5 percent prevalence ya HIV mu Koome. Tubadde ku 11. Mu misinde gino ne kereziya egyetabyemu nga muno mubaddemu n'okusomesa abantu ku bulabe bw'akawuka ka siriimu era nga bakulembeddwa mu Faza Posiano Musoke. Twebaza olwa Ssaabasajja okulengerera ewala n'alonda omulamwa guno ogw'okulwanyisa obulwadde buno. Tubakubiriza mwenna bannakizinga kino kya Koome okujjumbira n'okwatirwa wamu ne Ssaabasajja Kabaka okulwanyisa omulabo ono. Sekibobo Elijah Bogere Lubanga Mulembya bwabadde ayogerako eri abantu abawangaalira ku kizinga kye Koome, abasabye okulaba nga beekebeza wamu n'okufuba okukomya okusaasanya kw'akawuka ka siriimu ku kizinga kino. Naye nga oteekeddwateekeddwa obulungi, naye yadde 18 oteekeddwa okuba n'omuntu ng'omukebedde omusaayi gundi tukuze naye tugenda twekebeza omusaayi. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.